sukanga ye ebintu bye byakwe bakakuka abaana babalina obukumu bajja kubayo I regret even knowing his name. Agamba atya agyekumireko agiriko enkola ya video exclusively nabanyonyera tuleeta ebintu ebyakagwawo ebiriko ebiri verified zetuleeta pokopoko tusoka ku verifyinga embeera etabuse ekyaddondo Kampala Uganda. Brian White byemutabuse kuvaera okuba nti olunaku lwaleero wavuddeyo omuwala omulala nga neeralaga Brian White oyo yamukoza ku foundation yali sex foundation yali Brian White foundation banywanga mwenge beekozesaganyanga oba beekwasaganyanga faina ne batuuka n'okuba nti omwana ono naye yatudde n'agamba n'embuto zaagezaako okuba nti naye nga yajjamu ku mbuto omwana ono avuddeyo ng'awanda muliro so kiraga ono wakubiri bana okuba eyasoose Stella Nandawula ate ye yamaze n'abanga babizikiza Brian White n'abanga atulaga akatambi nga bali jangu oyogereko n'abantu bano baggwe nnyalwe nobatuulemu abulira embeera gye tuzze tuyitamu gye tutandikidde n'ebintu nga bwe bizze bijja bikutambulira bannange wendi nze nkyaliwo nonnaye kabakwatemu. Yeah, sorry I've been sleeping. Sorry about my puffy eyes. Yeah, I just had them celebration man. So yeah, celebration they are man. I'm Peter Stella Nandawula. Olivia Alice Stella, please clear Brian's name. Bonna ndoza yataddemu embeera y'akaseera abanga embeera eterera so finally kimanyi Brian White ekigwera n'ebivaira okwanga ne Parliament ya Uganda yasazeewo batandika okulonyiza ku mukulu ono aka Brian White oba kirumira Brian Brian White Foundation embeera erabika nga anaatera okudduka e Kampala nga wabadde agamba nti Kampala agikooyo oba Uganda agikooyo either okumutta oba okudduka e Kampala adde eyitale so embeera emusajjuseeko omuvaira okuba nti omwana muwala olunaku lwaleero omulala alabikidde ku kamera za TV emumanyikidwe nga ya NBS ng'avaayo alaga Brian White yamukozesa so finally simanje kigwera ne however atoke tufuka okwejjukanyaamu tufune mwana mwalo nden tuvaawo tukuwe n'omwana mwale yasooka Stella Nandawula akakilipa akasooka ng'aya tamu tabibadde bitono badde nali nkolera omwami Brian White bamanyi nga kirumira Brian omwami oyo nagendayo okusaba omulimu mu 2017 nga Saturday akolera government akolera mwami Museveni president wa Uganda nga mukolera mulimu ki ayina emirimu gye teyajogeranga wabula ng'agamba alina emirimu gye giri secretary gy'akolera government era ng'agamba nti obulamu bwe bwayonooneka bwe wakusawamu n'obwaffe kubanga twalinga tumukoleranga era tubeerera ddala wa Brian White aweebwe mukisa gwonna kuddamu kukozesa mwana wa muntu kuba musajja mubi yalingawo kubanga kyali kiriwo ewaka ng'amala otunywesa omwenge n'atugamba tukole bwetu sex workers esukanga ye ebintu bye byakwe bakakuka abaana babalina obukumu bajja kubayo I regret even knowing his name. That's sexual harassment. He's sleeping on me. I don't want. Temwagalako kujjamu ku mbuto tosobola kugaana kubanga talwetaaga ogenda addukuliza awo tukuwe n'omwana mwale yasooka Stella Nandawula akakilipa akasooka ng'ayatula ebyama ng'alaga engeri gy'abadde abonyaabonyezebwamu n'oluvannyuma engeri gye baamukwatamu n'asobola okuba nga ajjamu embuto ezanyira encouragement. So he sold me to one Mr. Chirumira Brian, who is my current boss right now. I've been battered and bruised. I've taken abortions a couple of times. Wow, ne Dr. Joseph Kamiro ayina ngeri ya chippinga mwangu ayogera ku isimu twagirumika ngageza kubanga ayogera ne mwana mwalo no Stella Nandawula then still otunulira n'era ebintu bingi ne mama w'omwana yavaayo n'abanga yasanguza ebyaba ebya Brian White okubanga asiba muwala we n'abonyabonya muwala we ebbanga eddene so ebintu bikyalanda bikyali waggulu tujja kuba tukuwa more updates oyo owookubiri yakavaayo eri Brian White ne Stella Nandawula owookubiri wuno avuddeyo kuba nti ayasanguza ebyama buli muntu yali ku podium agamba oba oli mujulizi we nga muwala yine yali ku podium yali sex podium ate yali podium nga ogitumanyi bijo eya White Brian White Foundation okuba nti eddukirira abantu ino omulamo gwali mulala so mu mbeera eno katwengera okubanga tukwasaganya nja kusaba ogenda subscribing ku kado kakoneko ekintu kiguse channel tujambuse twongere okubanga tukiteekawo vibe and energy tuwenga tukyambusa ai Makai Code Prince WhatsApp
number togyerabirira wansi n'otumusaba 888 0784 442655 wetu otambula enkola ya video byakagwawo bipya byanjawulo exclusively fe tubisooka abalala ne babuukira bwetu kyatambula laja upon yourself Oscar Olisimazinga bwatyo watambula agamba tya kuka pro team wetu wetambula mbeera semidia kintu kitambula mpola ayabasi